Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video kati guyambuuziza nti ddagala ki ly'osobola okukeera ku makya n'onaabirako amaaso eddagala ly'oteekeddwa okunaabirako amaaso kankuweeyo lya mirundi esatu eddagala erisooka ly'osobola okunaabirako ku makya amaaso nkusaba ofune gwe bayita bukumbu bukumbu mulungi nnyo okubeera ng'omunaabirako amaaso obudde obw'okumakya bukumbu oyo mulungi nnyo bw'obeera omusimba olina okusimbirayokko eggi ery'enkoko lyereseewo ng'emaze okumaamira oba tuyita eryenziriza bukumbu oyo musimbe funa w'omusimbwa okumusimba osobola okumufuna gy'omusanze mungi nnyo ku mabbali g'ekkubo eyo mungi bukumbu oyo omukuulayo n'omuleeta n'omusimbuliza ewaka n'obeera ng'omufukiira ajja kukwata bulungi nnyo ate kasita amala okukwatawo awo kiba kiwedde w'omwagala. Eddagala eddala gwe bayita muleke ne muleke naye mulungi nnyo okubeera ng'omunaabirako amaaso ku makya. Funa w'omusimba era musimbe ng'omuliraanya bukumba oyo bibeere nga byeriraanye muleke naye omusimbirayo eggi wansi Eggi ly'enkoko eŋŋanda, eggi lye bayita ery'enzirizi, enkoko ly'erekawo ng'emaze okumaamira ly'olina okusimbirayo wansi muleke naye mulungi nnyo okumunaabirako amaaso. Eddagala eddala gwe bayita tonjatula, tonjatula, tonjatula naye mulungi nnyo okukeera ku makya n'oba ng'omunaabirako amaaso just gwe okutama bukutami n'onaaba mu maaso amazzi ago g'onaabye mu maaso ne gaba nga gayiika ku ddagala eryo kwadde eryo lya mirundi esatu just funa akafo bulungi ebbali w'ennyumba naddala ng'obadde wazimba oba ng'obeera wammwe wooli wagazimukko ofuna akafo nga bw'omanyi nti ewaka mubaawo akafo we munaabira amaaso ng'omukulu w'ayimirira n'asenya amannyo n'abaana bano nga bagenda bamugoberera bamulaba nabo nga bwe banaabira amaaso abaana abato bwe kityo bwe kibeera kati ofuna akafo osobola okusimbawo pasikalamu bulungi simbawoko ku ddagala eryo eh, eryenkugambye ery'emirundi esatu bukumbu muleke ne tonjatula bisimbe byeriraanye bulungi nnyo awo kweggamba mwe abakulu mubeere nga munaabirawo amaaso ku makya n'abaana bano bajja kuba babalaba nawe we bajja okunaabira kijja kuba kirungi nnyo liri eddagala ly'osobola okukeera ku makya n'onaabirako amaaso n'otambula bulungi gy'olaga eh, gwe abadde alimbuuza nti ddagala kiri ly'osobola okunaabirako amaaso ku makya lyeryo Eddagala lyeryo lijja kuba likuyamba bulungi nnyo. Eryo ly'oba osimba obeere ng'onaabirako ku makya amaaso kijja kuba kikuyamba. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba.